eyo tegeerekese ne mutweta go kwewale nnyo okulowooza neyinza okulekula ekikola ki okubanti obaligira mu nsonga zaki ekyokubiri namme mubeere abayamba ku baami tegeerekese osobola okumanya ekituufu munno emitawaana gy'alina mingi naawe wajjeewaka n'ofuuka omutawaana omuki omulala sokka ate n'omala n'olowooza gulinga omufuna n'essanyu erya ddala walakisi kyekimu ku ye naawe gwe teebereza omuntu amaze okukuba empi ayina gamba nti beera nange musobola okubeera bulungi mu mbeere tekisoboka lwaki omutima gwo teguli mulungi toli wamu toli settled so ensonga ezo nzi kinsinga okukakasa nti just a matter of settled minds bwekisettling ebirowoozo byakwe ensonga ezo zisobola okutambula obulungi buuza munno ki ekikutawaanya asokuga nti nyina ebbanja tegeerekese ayinza okubanga ekimufuula bulwayi kityo yawasa ayinayo mukyalo omulala naye ngaate okukola ki okugamba kati obweraliikirivu obunene bwayina wonaamanyire oyinza omuggyamu edduuka oli ate nawe tayagala kukufiirwa kati ali ku puresha mu maaso go ali ku puresha eri n'afundikira ng'afaanaganaku bwana naye so bwonaatuulako naye n'omubuuza nti ensonga ki nga totambula bulungi nga bwe wali oba oli awo bwanaaba mukwano gwo muyinza okukituukako mukwogera obwogezayo ensonga nekola etya neebeera ng'eggwa biidhinillahi subhanahu wataala naye tetugiwaako magezi nti noba buve mu bufumbo oba noonya ayakuyambako oba kola kyaha tubeere bagumiikiriza oluusi nti ebeera mbeera bubeera kulwekyo oyinza okukyogera olwokuba kati akasente kakyankalanyeemu naye ate wemwatandikira nga siwe byakola bitya nga siwe byalimu so tugumiikirize ate tubasabireko nnyo allah subhanahu wataala n'okubakubiriza okuzuukuka okugenda ku subuhi nam akaseera ako ewazuukuka okusuukuka okugenda mu subuhi oku n'okudda empeewo ekugufuwako mungu bingi byayinza omukyusizaamu insha allah subhanahu wataala salaamu aleikum rakabiri ezisaaliwa before subuhi zitandiika ddi era ziggwako ddi bwenzuukuka late zisaala nam rakaatayni qabla alfajiri ziriko hadithi ennungi ennene omubaka alaihi salatu wassalaamu yagamba nti rakaatayni rakaatayni fajiri khayru min addunya wama fiiha era akebbiri ezisaalirwa nga tonnasaala sala ya fajiri zisinga edduniya n'ebikola bitya n'ebigiriko olaba eyazisadde olwaleero olwaba nga wazisadde olwaleero teri mugagga akwenkana okujjaka naye nga yakoze atya nga yezisadde kuba zisinga edduniya n'ebikola bitya n'ebiriko lwaki zisinga edduniya n'ebigiriko olw'ensonga nti zo niba onayingira kabuuyi ogenda genda nazo na amma ayina obuwumbiwumbi wa ssente n'obutitimbe bwe baabamuziikapo ne bamuziika nammeka teri so almuhimu era akeezo nkulu nnyo zitandika ddi zitandika baada turui lfajiri sadiq oluvannyuma n'okuvaayo kw'emmanda eyaki ey'amazima mu biseera bwe tuzisaalira bibeera biseera bya sala yaki ya subuhi esala ya subuhi beba tennatuuka era akeezo ziba tezinnatuuka kukola ki kusaalibwa wabula kasita emala okutuuka awo tuba tukkirizibwa okukola ki okuzisaala wasunnatu n'engeri entuufu ey'okuzisaala takfiifuha twetaaga okuzikola ki okuziwewulawewula ako hadithi emu omubaka sa sallama sahaba bwatujuuza nti kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu rakaatayi lfajiri hatta dhananna lam yaqra'u bifatiha nabbi yawewulanga eraako ezo ebbiri ne tutuuka n'okulowooza nti oba alabika tasobya alfatiha naye ng'akoze atya ng'agisomye so tezeetaaga ekiseera kingi dakiika ssatu nnya zisaale zikole zitya ziveewo biidhinillah dakiika ssatu bbiri zisaale sala eraako ezo ziveewo oluvannyuma oyingire mu sala yaki ya fajiri singa nzuukuka nga ndi leeti olwedi ngaessala etandise nam ku basajja abasaala mu jama bw'oba nga obadde musaaze waazo okkirizibwa okusaala fajiri bw'omala n'ozisaala oluvannyuma lwaki lwa fajiri naye nga kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama la yadaahuma fi hadarin wa safar tiyazirekanga nabbi muhammadi saa sallama ng'aliwa ng'ali mutuuze oba ng'ali muki mu safaari muntegedde barakallahu fikum
gwariyo waka soko zisale urubanyi musale subuh soko kasoba nyoswale chari kwa uwande mbukula chi kusoka no zisala no soko sala chi no sala sala subuh mufunye naam saba kumanya sahaba yakola ensobi yokuita mchalawe nti mama naam erinya ya sahaba yaita mama we yaita mchalawe nti ani mama we amanya ke bamuitanga Aus ibn Samit Aus ibn Samit Aus ibn Samit إذا كنت يا الله سبحانه وتعالى يسيز آية قامت والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة صحابه يو يقام مشاروين أنت علي كظهر أمي نعم أنت علي كظهر أمي نكنا ما نقوم بغواني قواماما نعم kigamu okiwulira bwekizitowa olingo nkulaba olingo mugongo gwa nnyabo kitegeeza nti teri muntu ayinza kwebaka naani na maama we omusajja yenna bw'afulumya ekigambo ekyo oba tokyakkirizibwa kukola ki kubeera naye allah yagamba nti walladhina yudahiruuna min nisaihim omusajja yenna afulumya sitatimenti bwekyo nti olinga omugongo gwani gwa maama wange allah yagamba nti ثم يعودون لما قالوا نا يجلى توكد لا وكد ما بدا كتاك زاتيا كتاك جد نعم نا يجلى وكد ما بدا كتاك زاتيا كتاك زاتيا أخوغان بيغا سوغ ودكو ويا كد وات نعم وكبا سانج انتجا زيبه مكزد كان سكوا غلا مكوفو لنجا بولا ماما ولنجا بولا ماما nyano siri kwata siri damu kukwata na mama okogera ekigambo ekyo Mungu naleta empewo eyaddala wakati gekiro eyo ntegerekisi oba enkeera ate nayagala okuddira ntegerekisi togamba kugamba nti wayi yampasa ate tunakolaki aba takyakkirizibwa kukolaki kubeera naawe okugjako Allah agamba nti nkumaze nga bwe namala ebbeere lya nnyabo osegeti ekigambo ngeri nayagala okukijjira ate alebe kutu ataku obeerenga mukyala we begeresi oisiwa allah yassaawo amateeka agalina okugobererwa begeresi ekigambo ekyo kirimu ebigambo byabumanyi bingi imamu ibuni hasim adhahiri yaliyeya gamba ni thumma yauduna lima qalu yeya gamba nti olina okubanga omuntu ayi takriru muntu alina okubanga akizeemu anti alaya kadhahari ummi anti alaya kadhahari ummi anti alaya kadhahari ummi nam ngaalina okubanga akizeemu emirundi ngemeka ngeebiri yekigambo thumma yauduna lima qalu yani thumma takarrala alkalima naddira engalo ekigambo ekyo ngaakola atya ngaakigamba naye ma dhahaba alaihi ibn hazm غير صحيح تقام كلمة ابن هزم سكتي سكتوف كلمة ثم يعودون لما قالوا يعني ثم يعودون لإبطال ما قالوا في إبنة محذوف ثم يعودون لإبطال ما قالوا ما قال ما يقالوا كسانيا ويكي يكو ذاتا شيء يجد تورينغا شيء نقوم على من المال البريان يعني يقولوا يقالوا كسانيا ويكي قاموا ينبكلا ebyetagisa biriwa fatahariru raqaba si kyekyabadde ekibuuzo ekikulu twabi twagala kutegeera mu linnya lyani ya sahaba amannya ge bamuyita Aus ibn Samit nam kigambo ayo teyakoma ku ye yekka wabula na ku buli yenna akola atya lianna fi sharia naqul alibratu fi umumi lafdi la bikhususi sababi alibra biumumi lafdi ensonga kasitejja ng'enjogera yaayo yonna kasite ensonga ejjanga egwa mu njogera y'ennamula tegeresa esigala ekolebwako ennamula eyo la bikhususi sababi tegenda mu maaso aga nti naate yakkira ku Aus ibn Samit yekka kati atyabe Aus ibn Samit tekola etya tekukolako tegeresa
nyawu mchala guwe wili rangamu ee omchala uyo awe subulisami tuwe mugambe chigambe cho kharajat ya furuma walamba arada amyubashira hafi mutasafi lehi bawe uwe yaga nukubela na imu wakatuwe chino kala na nangani tongu watako farabi satekhimalaha chabate kakengo yezene hiyo sibaburu fadhahaba ila nabi sallallahu alayhi wa sallama fahakka lahu الوضع إنام ورد ببدو فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أن يجلس وينتظر نام قام تتوه لوانو أريد واسبع الله جاكو سوبك ومن يليسين ديو أما جابسا اكتوب صدر سورة المجادلة نقا بطبيو جدكو بإذن الله سبحانه وتعالى جزاك الله خير والله إنكو مزل أيو تديت التلك نعم Naite bangeli bwagantu wallahi nkumaze na okay talake be baliwa ntiyetia sinya waitenda kwenda rabbi bwagantu wallahi nkumaze ntegeleke ezo bili ni bwamalo chogela wa naga mati bado isaga katibwe kumalezi bele nani tegeleke ngatuga mati edde sazidwam naita lake koretia ebaligwa kati chanso ines okudda mumeyo gere ekigambo ekyekisiru wengi kyo maaso ga mukyalawo oba osigaziza last chance singa kakutanda nudda muno ekyogere ogwokusala aba takyali halali gyoli oba tokyakkirizibwa kuba naye hatta tarukiha zawjan ghayra okutuusa ng'afumbiddwa omuki omusajja omulala فإن طلقها سنقوم سجوا يا متى نتمي إلى أن يبدو مجي ومكون أو بنك لسي وكل شيء وككو ما هو نوجي لبمهر جديد نمهر ما فيها أو جوريس ما فيها نبريكيمو ويجي لسي وكي وفيها وتجيريس وامو لسينا في كي تجيرا تسيكا نمجي ومغادي سيكا سنما مجوري وما سورا يونو ما يجي لبدان المتى Nenga mutufu ya mchala wa hajwezi ngo kwa gara. Mutufu kumuri ya mbamu mbamu. Sikia ina michi. Nyambomu upasize. Tegeleks. Nyambomu kuchi. Umupasize. Umuwasu malomu te. Tegeleks. Umuweta la umuweta kazi kweyo. Aduma kuki halali jani? Jani. Mushari abamita muhalman. Naam. La'ana Allahu al-muhallan wal-muhallalana. Allah yakuni mira. Buloka nikuwa muko zeko huo huo mchalo huo tegeleksi naam bamita muhalal luwati muhalal aku yango kudamu mchalo na afuke halali joko notia jori aliha orimuko ni mire na wa musabu chikola orimuchi tokirizi wa kusama chikorela wadenegu wasabi takirizi wa kukiriza kuchikola wadomuko zotia omusabu luwati mti kigambo bufungo simu nino kugenda ngo yogera bogera bogera kino bogera kino bogera kino that's why maka sallallahu alayhi wa sallama yagamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayra aw yasmut yogera birungi wato ina birungi kolocha silika era na kugamba tu bintu ya tukubiriza sahaba ya mulaka gati la taghdab la taghdab faraddada yarara tusungula nafidame niki amirungi reso ngati kubusungu osobola okwogera ekigambo n'otamanya bunene bwaki bwakyo newekanga ng'oli n'omukyala muzaala baana nga mumaaso ga Allah tuataba uzaali obaliwamu muki lw'omwezi wallahu alam naam nagamba Sheikh Mbuza nina omusajja anesibyeko ayagala kunyendako nesiina bwe ntegeeza bba wange ate nga mukwano gwe kati azizeekoki mirira watu zeekoki bera street gamba kwata bao mugenye nti mukwano gwe oyo si mulungi tegeresi mukwano gwe oyo si mulungi nani osobola okusooka okukikomyawo ye naamenye obutali bulungi bwe buli luddawa tegeresi
nobera street jali obutawala ngo mwabachala oweza ankwala ko bwe sesa nayi degeres aga ha kankubira ku mwezo wali ya mwezo uri ga salamu ale nkoto sini kibai ko ya time degeres bwe sesa nayi tukati ngo uzaje ate anemedde ko akwe ne peke mbe yesu ya jijawo mwachi kabubuwe kina cheki mkulazeo seso nsekosekane ichi kasera che akukwani na mulu jude ndasanga wanuwetu kumasijidi mwachia leno jendi na nganga tumanyadi ija walai mkuma njaga na mkwendeko gwenye na ulena nye mbako sallamahu alihi wa sallamu yagantu la yakhluwanna rajulu inda mraati teke kutanda ya niweya uleri ya mchala walaks omuchali teka kutanda ya niweya ulami umusajja wacho imidina na yunga maji wacho mwachaso ugera na awi wanji bamutu mechi bituweke kugea tigeza bakutumye eki bakutumye wange mutumye akoleki akwane ndiki nanti mugambe nti mukwano gwa simuki simulungi nkusaba tuddamu mutume wange ntegerekisa mu mbeera eyo ojja kuba wakati mukuba ng'obikkiridde ate ng'oggyeyo kiki ekibi wallahu alam Sheikh nsaba edua etereza amaka gange sebo dua che waje dua che etereza bak la hawla wala quwwata illa billah la hawla edua etereza magawo kwa dugu azikari zo kumacha no regulu ntegeregisa we kwa dugu azikari zo kumacha Nere gulo. Bumalo kuze kwa atako. Bulisonga yonaji ugeenda ke liko zikiri eriko. Jitambuli de. Kutambuli ya kukone ntufu ya mbaka jiasone sa. Bulisonga yona. Bukuba ila. Ngolabi umuami wo. Uwezi nama bisalamu ya sone sa. Umuami. Yingi la wakasho nya kumanyo. Tuhula salamu. Geza kuga. Tambuli ya kumusira mgoi wa sone sa. Tambuli yo. Nedu waji nedue nyeza gofumbo. Wete leza maka mtufu zengaza sige manyi sheikh waba we sheikh ya jizude sheikh nanyo ya agar inshallah naam unayaga manti nsaba kudua esomerwa omwana ngazali dua choku inayaga manti fe abashara wa malaika zitukuri mira wetugana kuchika ata abami kubanga waliwo abasajja nga bakoowa okuzaala era n'okwegatta tewali naam okusookera ddala omuntu yenna singa oba ogenze maaso n'okugenda okulaba ku munno nga azadde omuki omwana bino byemu ku bigambo byolina okukozesa bigamba nti barakallahu laka fil mawhubi laka washakatta lwahiba wabalaga ashuddahu waruzukuta birrahu bigambo ebyo mugenda osiga byoli mulabe n'ebitabo ebyo bwebogenda genda okagulewo akatabo inshallah ebigambo mu ebitomo ebiri neusulu muslimu ebigambo webito mwebiki mwebiri biri billah dua nyingi insha allah uberenga uina varayate naam nawe kikuwa obutawana kukusoma mukusoma okujja kusangamu ebirala bingi ebijja okukolera omuki omugaso kitegerekesa ekyokubiri abaami abakyala bafuna omusango malaika zibakola emirala n'owekitiibwa allah abakola emirala wahadiga nti kana ladhi fi samai alaihi saqit ali waggulu abeera akola ata munyiivu ebyomukyalo yaganye okukiika ki embuga ate omwami omwami taliiko hadisi eyo taliiko kikolimo ekyo kuba si kyangu eri mwami kubeera ng'alizisitinga embeera eyo tegeresa si kiki
si kyangu nam bwe butonde bw'abaami si kyangu gandi omwami yagaanye okukiika embuga olaba oluusi bakuwola ensobi n'agenda mbawusiga kyogamba nti oyayinza okubaako akaseera nti siina bwetaavu so si kyangu si kyangu ekigambo ekituufu tewaliwo hadithi eraga nti nabo malayika zibakolimira oba bafuna ensonga bweti wabula tugamba nti n'omwami kimanye nti omukyala walahunna mithulu ma alaikum nammwe mulina bye balina ng'obwagazi insha allah okurespektinganga mu mbeera eyo naye nga tetulinayo hadithi egamba nti afuna omusango guno oba guno kitegeerekese wallahu alam. Lwaki tusoma tawhid? Ekibuuzo ekyokubiri, Allah naye abeera n'obujja. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ebibuuzo bikulu nnyo nnyo wadde biyinza okubiwulanga ebisesa. Lwaki tusoma tawhid? Kuba y'ensonga lwaki twatondebwa. Okitegedde? Twatondebwa kwawulani. Allah gati wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Saatonda bantu namajinni. Ensonga eri emu lwaki nabatonda kunsinza. Ki kye bayita okusinza Allah? Huwa tawhidu. Kubeera kukola ki? Kumwawula fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa sifatihi. Kumwawula Allah ne tumusinza mu bwomwe nga tumwawula mu bugabiziwe ne tumwawula mu kusinzirwa nga ye yekka gwe tulina okukolera ebikolwa by'okusinza si kyokka wakati mu kuba nti ye yekka gwe tutenda n'ebitendo bye yeetenda nabyo tetubitenda na muntu mulala yenna. Ekyo kitegeerekese. Wagazi nnyo naye olw'ensonga nti session ya bibuuzo kitono naye nga y'ensonga lwaki twakola tutya? Y'endagaano gye twakola ne Allah yakumusinza. Alam ahadi ilaikum ya bani adama anla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Kusinza Allah kye kyatutoza ky'ensonga lwaki kye tulina okusooka okutegeera era yeyirimu etandikirwako. Naam, Allah yatugamba nti mutegeere annahu la ilaha illa Allah. Tewali kisinzibwa mutuufu okujjakaani Allah. Bw'omala okukitegeera ekyo olwo wetonda ensobi zo ng'ozeetondera nga gwetondera omumanyi saba nga gw'osaba omumanyi buli kimu kikole. Naam, tawhid alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suratu al-Fatiha yemu ku suula egatta emiteeko gya tawhid gyonna esatu. Naam, mulimu amateeka ga Allah, mulimu amannya ga Allah, mulimu rububiya alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, rabbil alamin yani rububiya. Allah huwa rabbu ye mulezi. Kitegeeza ki okuba omulezi? Nti huwa alkhaliq ye mutonzi, arraziq omugabirizi w'ebitonde byonna, almudabbir omukyusakyusa w'embeera z'ebitonde bye nga bw'abakoze atya? Nga bw'abayagadde. Arrahmani rrahim haulai asmaillahi wa sifati. Ebyo bitendo bya Allah namaki? Namanyage. Netulabiga nti iyaka na'budu, Allah gwe wekka gwe tusinza. Wa iyaka nasta'in, era gwe wekka gwe tusaba obuyambi. Naam, kitegeeza nti yekka Allah. Ebyo byonna tulina okubitegeera ddi nga tusomye tawhid. Tawhid kye kikulu ekirina okutandikirwako. Naam, lyessomo lyolina okusooka okutereeza mu kifuba kyo. Bwe kimala okutereeramu n'ogenda mu maaso n'okukola ebisigadde ng'omaze okutegeera omunene Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam. Allah naye ayina obujja ye. Hadithi entuufu ya Abi Hurayra eri muttafaqun alayhi egati inna allaha yughar, Allah akwatirwa obujja atya wa ghayratullahi
ميمونك بكواسا الله وجا أن يأتي المؤمن ما حرم الله وممكن إذا كنت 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 الله تقول لك كم بكواسا وجا وممكن يجب أن يسوزيني بطولو ni Allah kuma raba akula wangu kula ci yagga na kimu kwa sauruci katia tafa kaifa an taj'ala lahu nidda bujate wo mugasse ko o munyami nam chibi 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 tukchese mbere zanga bachala barakallahu fikum fuzi obujja bwaukana no wafi kikolo nyo barakallahu fikum gwa nsuwa kwa no ya sebintu nojira kino nojira niwe kalaka sana nukala shi nogo ba wala hu wawo naam kakanti unaina uzivu mbufumbo bwe na hii namba ajituwa de atemi tayaga la bite kama muru watu adesho kwa yaba marriage issues but I fear to spread them publicly but I need your assistance please insha Allah naam uwe mjabdi wa wakulu kakati unagama nti mbuza njagala kweto ndela mkwano kwanga sonyewe na ye ntia okumuga amba chena musobia mkule ntia uyagala kumweto ndela na ye tuyagala kukirachi wakulachi mwenye mbira yu nindu nchi juu inzo kukira na ye osoko muteke mumbere kusonya bulaba ngo kuchogera imaso ge chinzo kuwanga ate chijja kono na nnyo is better limet chogera na yeye tonde nnyo nnyo legeris da muganda wanyu kusabo sasa de ninache nakola ninache nakola ne sola chigamba ne kusabo kolotya onsonyewe nkwento ndira kubanchi mwengenda kufa kusabo onsonyewe sabane Allah kolatya wangulachi mchecho kuchikubula kichigenda kugataruchi luganda wange nao na hivu sami mkwano gogu sila mkulotia onsojiwe degeriks umori yao biithini Allah subhanahu wa ta'ala alinzo kukiriza na kusonyiwa wabata kirizela asikalalu kusanulwe yongi na kumweto ndela na kulongo sajari wallahu alam na unagamba nti mbuza mbwe mba nina omusajja nga tanzikiriza kunonya kumanya mkolentia bere waka ogumikirize olweso nga nti okufuluma ko elimu jononya naam elimu jokolotia jononya ate kulagira obutava waka nga tofunye lukusawani wa musajja togamba tani kati ngenda mu dalasa ndaga sigenda mbidongo ne Allah alaba nedda tokirizibo la yajuzu lil mar'at tikirizibo eri mukyala yenna an yakhruja min bayti ba'lihi kufuruma nyumba ya bawe na duna idhini nga tayina lukusalwani kusonga yenna bwabata kukiriza kufuluma tokiriza bakola ki kufuluma kati okumugondera kitisinga kuba kiki ekinene wakati mukumugondera uwo musabira mugambi mukama wangu wekitibwa amakuba agafuluma wano gonanga ina naye kingana okufuluma lwakuba Allah yangana okufuluma nga tukoze otya naye ndi mwetaavu okutegeera ku ddiini yange okusaba nkolere enteekateeka nkole ntya nange mbeeko ne kyenjiga ku ddiini yange baroko nungi vizi ni laja kufuli na mashaka tibajia wakawa kusomese naam oba anonye kube doji uwezo kono kula chi okusomera so gama nti andaba ngeenda kusoma musidamu uwa maji mba kaburi yeze ngeze ya mayo watayekala nisoma musidamu wange oba nti ante ya uwa kona ansomi second wallahu ala chikulu nyono kumusabira ansonga nyo omusajja nga mwono ni nga taina jama taina chama nyi wanyi musabe ee naam
مشاريات هنا قائد قامت وإن تزاهم عدد الأقامت وإن تزاهم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح وضدها التزاهم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. نعم سنجل رنج رنج نعم والوش رنج تنو نتنو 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 تنو نتنو تسيمو كوش رنج تتغامل ناتي ناتو and the opposite wabibu hatazahumu mafasili singeli yu yegatawa munga bichi nga vienji usajja mubi na ita sara ati ita kukuru wakodawa tama nito kana angetanganya kolachi kumanya ee yutakabu alina minal mafasili tunonya kecho ono unechitono chechachi kumungo onelo sigane mungujui tegeleks bukaka santi uchai na amanya gasula na ye na aviranga ye bosi wo tegeleks mugondere tofuruma mungu nga tuina mkusawe bara tulamu unayongi demu nagawa wabanga mshiri mshiri gende yaba kule mbizeyi nisonge suse kasumra anti mshiri ku gende yaba kule mbize mshiri kutayina habdu kumusia kubanga chibachi dinde kubiranga kwa uka naam unagamba mbanga nsaba omusajja talaka na gana ne mweyambulula amakulu ne mdiza amaharege shee kiramula chitia hatu mweyambulula ne mdiza amaharege atika akati ati umbububu wete hee naam aha kati onagambuza okulya emmere y'omufu ekirizibwa oba yaziyizibwa barakallahu fikum emmere y'omufu omufu gyabafudaz afumbye oba gyebafumbye ku mufu emmere eyo baganda bangawa ebitiibwa bw'oba ng'osobola okugyerekereza kye kisinga obulungi naam ekyokulala nti bw'oba gwe wagiteeseteese ng'oteekeddeteekedde abafiiro oli waddembe okukola ki okulyako kuba mubaka sa salama yagamba nti isnahu li ala jafari paam abanga abantu ba jafar mubateekereteekere ku kyaki kukyokulya liannahum kad waka alaihim anshighilihim embeera ebatuuseeko ebataataganyizza tebali stable bali awo we bati nebwe teebereza omuntu afiiriddwa bbaawe kati ate agamuhaka kati ate abakyala bagenda kulyaki maama gundi genda gundi genda kada ku dduuka munewolerewo obuugi banaweza simanyi gataata gundi olaba ebigambo ebyo naam kati is better omuntu afiiriddwa mwabalwa muteekerateekera ku kye muteekeddeteekedde omufu muli baddembe okukola ki okulyako kuba mwawo nakiteeseteese ama ab'e Kampala tubudde eno tugende tuziikireko Ssekakibuule waabwe ntegerezi ne mutuuka ne mumenyamenya obukajjo bw'abandi ne mutuuka ne mukasobi ne mumunuunanuuna ekyo si kituufu ntegerezi kye muba mukukola mubeera mukwonoona maali y'abaana aba bafiiriddwa oba maali y'abantu kuba bye byoli mukunoga si byammwe ate tewali abawadde olukusa kukola ki binoga so si kirungi kyotateeseteese kireke tokirya bw'oba gwekiteeseteese olina olukusa olukola otya olukiryako kuba gwokoze otya gwokiteeseteese muntegere salaamu aleikum singa nsaalira mu lugoye nga nalusuzeemu mbu eswala tekirizibwa olugoye olusulemu kibuzo kino soko kisebbal inshaalla tujja kiteekebbal naam waliwo omukyala gwe mmanyi alina abaana bataano bonna bato nnyo agamba nti mulwadde wa shayatini tasobola kwoza oba tayagala kwoza tayagala kuyonja nyumba
tasobola kunaaza baana bamala ennaku satu oba nnya nga tebanaabye, ye yennyini tayagala kunaaba, tasobola kukima mazzi n'okufumba, tamanyi oluusi afumba bibisi, naye ate asaba Allah amwongereyo abaana abalala abaffe. Omuddu ono Allah agenda kumuvunaana bino. Ani yabalagira okugoberera obumugo bw'abantu? Wanji mukyalawo okutuuka okumumanyako bino byonna? Wanji Allah gadi wala tajassasu, temutandika kweketaketa, wala yaghtab ba'dukum ba'da, temugeyangana, ayuhibu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, oyagala kulya ennyama y'abaganda bwe nga bafu, fakarihtumuhu litamwe. Bino toyetaaga kubyogera ku muganda wo bannange, genda omubuulirire mu bulungi. Oba azaala abaana azaale baana be kitabu ki? Kubano kuliko eyafudde obukyafu tekunabaga, muleke azaala abaana be. Allahu akbar. Seeka, ejjana erina emiryango emeka era gye girwa? Ejjana erina emiryango munaana. Naam, agamba nti seeka, tubuulire amannya g'abaana ba nnabbi Adamu era bali bameka? Naam, Adamu alayhi salaam abaana yalina bangi, naye amannya agayogerwako amannya agavvuunulwa mu aya Allah watuga nti watlu alayhim naba binai Adama idh qaraba qurbana fatuqubbila min ahadihim walam yutaqabbal min al-akhar. Abaana abaali mu nsonga eyo mwalimu omwana ayitibwa Habil ne Qabil. Naam, ge mannya agamanyibwako. Ama abaana abalala simanyi mannya gaabwe, sheikh wabagabanyi agababuulire. Amannya getulaba gayita Habilu ne Qabil getulabako. Kati ono agamba nti nnoonya mwami nga ayina bino, nnoonya mwami nga ayina bino. Aha, ayina eddiini ennungi, ayina omulimu, ayina emyaka ana and above. My number is someone is naagireeta wano n'agamba 07. Kikoleki? Kati ogisomedde mubakyala? Kati obaawo omukyala ayagala bbaawo amuzzeeko nga bbaawo ayina ebitende ebirungi bino, tegereza yangu ono n'akapapula k'omukyala ono okatwale, okatwalire omwami wo omugabe omukyala ono insha Allah mwetaavu. Bale si kikyamu omukyala ogamba nti noonya, tegereza, si kikyamu. Kyekisinga obulungi okusinga okukola ki? Okwenda. Era buno tebuba buki bwononefu, tegereza, kuba ekigambo kunoonyesa era abakyala kano kankayiseewo mu kunoonya n'abaami era mbagamba yonna nti okunoonyeza omukyala oba okunoonyeza omwami y'engeri yokka gy'oyinza okubeera n'eddembe eryeroboza, tegereza. Kubanga bwe nkyenkya nti njagala kuwasa ne ŋŋamba bakwano bandi banaye noonya omukyala endoni omukyala w'ebitengo bino na bino na bino aga tugendeke wago ni waliwo ndaweko nenegusiima nga sisiimye wantwalira ndaweko sisiimye mpaka lina tuka naye nti ekoze ntya nsiimye naawe omukyala bwotyo. Ye si buli ajja nti gwaya ate gwe naagobono wanajjayo omulala kasita ajjanga ebitendo bye byayagala tukola otya tobiina va ku bitende ebitategerekeka njagala nga yazimba ng'ayina emmotoka nga ndinzekka atajja kunzizaako ng'ate anampama ebyo bireke tebiina nsonga, wabula mukesi njagala omusajja nga wa ddiini
none musajja nga alina kyagenda okunyongerako kuki ku ddiini yange tegerekisa ebyo oli wa ddembe ajanga ntate kigambo ekituufu mulabe naye munange mpula basomesa ku kigambo kino na kino kidde ndaba nga ayinza obutanyambako tegerekisa onoonyeza omulala ekitegedde tekiina kuki buzibu wallahu alam waalam naye gwe omukyalo ono sigana mujulirwa ensonga eyo zikwasaganye mukyalo oyo asobole otutuuka ku kyetaaga naam kikkirizibwa okusiba omwana akawuzi mu kiwato akabulaaka oba nedda kakolaki kwanyi akawuzi akabulaaka kakolaki mu mwana wanji kawulaki kiwato mbufunze allah yasobola omutondera myezi mwenda mu lubuto yatajja kusobola kwawula kiwato kye wanji tagenda kusobola kwawula nyingo ze bibi byakishiriku bibi byakiki bwekyoyinza ogamba nti oyinza ogamba nti omwana wange olebegesa busibaamu kawuzi ekidiridde omugongo gwe kisambi wangi bamenge fenna aga nti khalakaka fasawaaka faadala yakutonda allah n'akwenkanyankanya naam fi ayi suratin mashaa rakkabak mukifaananyi kyeyalaba nga mwonyumira mweyakola atya mweyakussa tutawaana tutereeza allah byeyatereeza edda tegerekisa ama lwaki buwuzi bwa bulaaka lwakisimbira naam lwakisimbira kuba omwana omusanga ngaalinamu akawuzi naki obweyagala byenebiwatu bina wangi so kikyamu bikola byakishiriku byakishiriku tubireke wabarakallahu fikum babagamba ngu tajja kuyonka nga tebamusibye muno tajja kukkuta byakishiriku embira labasabiezina agamba sheikhe nafunye omwami naye nga ayina bino wammanga asomeddwa asalako ekirevu ate era akweyesa empalezi bwe namugambyeko yagambye nti ye tasobola kubivaako ebyo waggulu namugaanyi neyeekaba ne bankyawa ne famiry nakoze ezzambi oba nedda sookera ddala kimanye nti oyo bbaawo era tolowooza kunobayo tegerex oyinza okugamba nti seeka yatugambye tunobeyo seeka sisimanyi yamulabye bulabi nga talinamutwala yamufunye era bamwekabya amakulu ali mumufumbo bali munjogerezeganya oba tunafumbire oba tumusiimye omwagazaki ntegerex mukyali munjogerezeganya ate nkulabyeko byesaagala nkutwalawo nam naye olwedde oli mufumbo yebbaawo togamba nti nga mumufumbo lwakuba bino wabula ekisookera ddala sabira ku bbaawo ekyokubire mukoleko daawa mu mbeera nti enabbaawayo kakiswa kamu nina mukwano gwange omusheekhe munnange tukola fenna mwalimu oyo ali musajja nga engoyezo zibeera mpanvuko ddala nga ekirevu kyakola atya ne allah namuwa nawasa omukyala nga mulungi nga mukyala musiraamu omukyala yakwata ngoye zonna agenda kukyala tugenda okulaba sheekhi ku mande ngengoye masha allah kofu barakallahu fikum ekanzu endala masha allah mukasi kyeyankoze mwezi okudookamimu zonna yakoze ate yezikyemye yalonesala ebirevu oyinza okubanza gogenda okufuuka ezo ngaomusajja akola ati atereere so obeerawo oyogera naye bulungi
wewe wampisa wewe na kwegomba wewe na wewe mkwalo gwe nawe tola musara ya kuwa ko nabya ngani munaze sigamba tinaye onda bikira munyi gori mukifane nyumba ka kyeragiro ino obekorotya obere mu so bibi ne loja gendo kulaba ngatelede baroka nakutwala mu mulabi mbyota nasima kuleke boba orede rina ye fukula bangolongosa naye wallahu aalam bagano kulongosa so mwina akolukusa na mayuzo mulekerao abuddo watu babu weddeko katwanu kuleko lino bitonotono insha Allah agamanti bwenyunge mviri uzo mwana omuto mfuno musango nateka ko bracket uzi ni hadithi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ajabu la'ana Allahu alwasila walmustawsila Allah yakoli bino omuntu ayunga nejo bakola batya kakati bogoma nyinti toyagala kutambula ngo oliwerere lwaki omwana we mutambuza aliwerere bogoma nyo kuyunga ku mviri si kituufu bakigaana lwaki omwana we munakyalinga in that way atuko kulanga amanyintu mama yali musiraamu nga yayona yeguli baabu naye zenye mviri azinyungako ofuuke kujja eri omwana kyokakasiza nti kibi tokyekolako tokikola ku mwana kitegedde والله اعلم اجامانتي اجامانتي سيكا تابوليكي تشيتشي تابوليكي تشيتشي تشيتشي لو تشوكولا تجيريس تشيتشي لو تشوكولا تشيتشي okubaga ambigambo byani okubatu ushako mtabirika mkuru yani nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siye yeka niwa nabi wa nabi alibatabiriki tegeleks Allah gadu wama ala rasuli illa balagu balagu memudheki gamu tabirigi naam balagu mubili ya imutusa naam mutu yenna wajara agena masu na kutusa kama ulire agadu hal balaga karnisara kubaka kwa kutuseko naam aga kibalaga ni chigamu chako zichitia chantuseko kati atablih kuwa kola chi kutusa si chikambika vya dini second ili utabliki tachitegeza kutenda wampari tachitegeza kola chi wabula chitegezo kusomesa buliwe kutusa kuchwe kutusiza mba ntusiza mbaka alayhi salamu yari muhijja tunuida ya gamanti ala قد بلغت أبانجي متوسزة اللهم شهد الله كلوتيا جريرا كتشغام تبريغ سيكي بومو زي بسيري بسيغال يباشين بتا تنسا يولا تجريس يوم بغادي متبريك مفلنغا منانجي تيامو تجريس فكنا دعو متبريك ومتي ومتوف ملكينا مغادي مولي لنتياتياني الله سبحانه وتعالى اشتغل وبارك الله فيكم na unagamba seka musajja bwa kuwatalaka omudiza mahari ya kuwa bwa kuwatalaka tumudiza mahari kuba yaba kuchai ushitegele dire dzaya mahari kuba gogo okozotya gogo chai kuba gogo chai zayo ya kuwebwa baba kuchai genda nabyo gwenze nabyo bibilina na yete tuba kubiriza kuva mufumbo mubera abachala bagumikiriza lwaki tuyebitaga okubeera abagumiikiriza mu bufumbo olw'ensonga nti ffe okuva mu maka tusabibu shitaatu almaatha alusra kireetera famire okusasika abaana bo ne bagenda eno abaana bo ne bakula mu mbeera gy'otandyagadde n'oyagala otwale abaana b'omusajja ate nga si babo n'ebifaanaganako bwebityo kati sibeta ne tugumiikiriza ne tulongooseza mu buki mu bufumbo olw'ensonga nti tewaliyo gwe baazaalanga ye ali lwati kuba nawe ebizibu byo nawe oyina biki bingi tugumiikiriza tweggyemu omuze gw'okubeera nti tuno baano ba kyo n'okudduka mu bufumbo tugende mu byeyo naam n'okudduka mu bufumbo tugenda mu biki nkimanyi muli wano naye abalina passipooti ku bibiina muyinza okuba muli ebitundu ataano mu musanvu ku buli kikumi nga passipooti eri mu bunsawo ogamba nti simugamba insha allah mungu nayasaasira n'akinkolera ozuukuka ne layiri naye nga kyosaba ki mungu nsaasirange wano
biru boto bwojiruka yagala insha Allah sagala mugamba njagala mmale okulinja kukisa ebuga nti ebisumuluzo mbirese wansi wa sigiri tegeresa omuddu kagende omuntu kagende yeeyiyeeko ate ekirungi nti bwe mufulumba bwe muti mugenda mugaza obufumbo bwawuluza teri agenda mukyeyena dda n'afuuka mufumbo isege ani yakukkiriza okgenda adiwandekera ani wangi bwali olinnya balinnya nange nzenna nange wantwala temubiddamu ebyo si bituufu bannange na temubiddamu si bituufu muzoogo mugukomye obarakallahu fikum na tumwebaziza sheikhe olw'ebigambo byatubuulidde mu kwanukula ebibuuzo byaffe tusaba tibireme kubeera kubanga mwabibuuzizza nakwagala kubeera nga mubimanya then mubeere nga mubissa mu nkola naye riyo omuntu yagamba yadde agambye bwato naye zingenda kukola ki ekyo tekiba kituufu mukwano era oluvannyuma lw'okwanukula ojja kuba ofuna omusango ng'ate amazima omaze ogakola ki ogakola ki ogategeera ekyokubiri kino kyemusembezaayo basajja abamu tebakyagala kuwasa lwambeera eyatya mukazi aba yakamugira yakamuwasa yesonzi bamusondedde bakoze eki ate agenze okugira nti ate yagenze kiki nkitegedde ate nga kimwetagisa ate kuddamu kukola mukolo muki ekitegedde kakati lwemubanga mulaba nti ebintu ennaku zino byesibyemu byesibyemu ekyo nakyo mukirowoozeeko nnyo asobola atendereza okwekuŋŋaanya addemu ate akole omukolo ekitegedde abazadde oluusi ekintu kino bakimanyaako ne bapanga nga webapanga neeka ekyo nno si kituufu ensonga eyo mugitoyeeze kasa mugiwulidde webagikoonyeeko وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you.